Eminya mu lubaale si mibi, era eminya buli lw'ogiraba oba n'ogisanga kiba kirungi mu lubaale, era singa omunya gukugwako oba ng'oli mu nnyumba oba ewantu wonna, ebiseera ebisinga tugamba nti kuba kusumululwa oba kiba kiseera kya ssanyu mu lubaale mu bulamu bwo ne mu byonna by'oliko. Era singa olaba eminya, kwegamba omunya kye kimu ku kitundutundu oba obubonero bwa lubaale obulaga emirembe n'essanyu. Era waliwo oluyimba olugamba nti munya munya mpaawo kye baagulanga, munya gweriira mu nyale, omunya omuzadde mpaawo kye baagulanga, munya gweriira mu nyale, omunya omulungi mpaawo kye baagulanga. Oluyimba olwo kye ki? Nti eminya egisinga obungi tegiringa bintu birala. Bwe batuuka okwokya essabo, eminya tegitera kudduka. Eminya gyo gyeyongera gyeyongerayo mu ssubi, gidduka gyeyongera mu ssubi, gidduka gyeyongera waziivu. Kati wava oluyimba olwo nti mpaawo kye baagulanga, omunya kuba gweriira mu nnyale. Munya tegubojja okuggyako oba ng'oguyiikirizza nnyo, ne siwulirangako nti omunya gwabozze gundi. Naye ekintu kyonna ekiramu osanga bw'okiyiikiriza kiyinza okkubojja naye nga tekiwulikikangako. Wabula eminya gijjira nnyo mu mayumba. Lwaki? Ti gyo tegirina pulaani efuluma kudduka, wabula giba girina essuubi nti bwe ŋŋenda ne nnyingira wali ewaziivu sijja kutuukibwako buzibu bwonna. Era eminya givaako nnyo embeera yammwe mmwe okulumwa ennyo olubaale lwa minya, kubanga ebintu ebisigadde byo bitera okudduka singa ennyumba ebeera ejja, singa ennyumba ebeera egwa. Kati wava oluyimba olwo. Kati omunya olw'okuba tegulina musango, olw'okuba bagulanga bwereere, kati omunya gujjira mu kabonero ako. Buli lw'obeerako ekisa eri bajjajjaabo olaba akabonero ako, buli lw'obeerako obulezi eri bajjajjaabo akabonero ako kakweyoleka. Kati wano waliwo omukyala agamba nti mu nnyumba ye mw'asula mulimu eminya ebiri, era agamba buli wazza amaaso agiraba, era agamba gimusula mitwetwe buli budde. Kyokka omukyala y'omu agamba nti ennyumba erimu ebiyenje ne bw'obifuuyira tebifa, tebigenda, nti kale ayinza okulabako ebifa naye ebiyenje tebiggwaamu, afuuyidde ebiyenje naye ebiyenje tebiggwaamu. Kati abuuza kye ki? Kati njagala mugamba bwe nti eminya kabonero kalungi ate ebiyenje kabonero kabi. Ebiyenje biwuka, era bwe tuba tuyita abaana ebiseera ebisinga obungi emyaliriro gy'abaana gyonna okuva ku lubereberye paka ku butonzi, emyaliriro gitambulira mu biwuka, gitambulira mu mayinja ne mu byewalula. Okitegedde? Mu biwuka, mu byewalula ne mu mayinja, okuviira ddala ku myaliriro gyonna egy'abaana abalongo okuva ku buzaale okutuuka ku lubaale olubereberye. Kaakati ekyenje tekiyitibwa mu baana. Ekyenje kye kimu ku biwuka ebitayitwa mu baana. Okitegedde? Ekiyenje kye kimu ku biwuka ebitayitibwa mu baana. Ebiwuka ebitayitibwa mu baana mulimu ensiri, mulimu ebiyenje, envunyu, mulimu oba kiwuka ki ekirala n'ebirala. Kale tujja kwogera butyo nti n'ebirala, naye nga mbabuuliddeko ebyo bisatu: ebiyenje, envunyu, ensiri. Ebyo tebitera kuyitwa mu baana. Okitegedde? Si baana. Okitegedde? Kakati kati bw'olaba eminya kitundu ekiyitibwa mpaawo kye baamulanga. Bw'olaba ebiyenje wabaawo omusango oba emisango. Si musango nti waguzizza nti olina kye wasobezza, no, kibeeranga kisikire. Kitegedde? Kibanga ekisikire. Eminya kabonero akalaga obuwolereza. Ebiyenje kabonero akalaga nti
tukubanja ne bw'onookola otya. Ne bw'onookola otya obusungu bungi. Ate eminya gigamba omwana ono talina musango. Kuba eminya ke kabonero kaagyo akakulu. Saalina musango, siina musango, simanyi kwe byava, saabiriimu, siina kye mmanyi ku ebyo ebyaliwo. Gwe munya, era omunya bwe gukugwako ng'obadde otambula bweza bukka, ekikulaga nti oyina akalembereza, waliwo atambula naye, waliwo akuteerayo akabega. Kati gy'eminya gino. Kati eminya kabonero kalungi obanga ogiraba nga gikusula na mitwetwe, naye ate waliwo akugoba takutadde. Bw'obubonero bubiri. Eminya girina kigigamba n'ebyenje birina kye bigamba, ani asinga? Okitegedde? Naye nze nsuubira nti ebbanja lirabika ly'eppanguzi. Ly'eppanguzi kuba ne bwebifuuyira tebifa, tebigenda. Ate ebyenje si baana. Ebyenje tebibalibwa mu baana ba lubaale. Era tebiyitwa mu baana. Njagala ombuulireyo emyaliro gy'abantu abasinga obungi abakola ku byabalongo nga bayita ebiyenje bwe baba nga bayita abaana, kubanga abaana mbabulidde bajjira nnyo mu kabonero k'ebiwuka eby'enjawulo. Naye tebasobola kuyita biyenje, tebasobola kuyita nvunyu, tebasobola kuyita nsiri. Siri tesobola ggwa ku mwaliiro ne bagikwata. Kitegedde? Kati olina ebitundutundu bibiri, n'ekitundu kye kisinga kinnaakyamaanyi. Olina ekitundu ekigamba nti tolina musango, ngera bwe tusaba mu ssaala ku byoto tuga sina kye mmanyi ku byaliwo, nsaba okusasira n'okusonyiwa. Jjajja, nsaba okusasira n'okusonyiwa ku byonna ebyaliwo. Ndi mwana bwana, tamanya byaliwo mu kusooka. Obanga abansookawo baasobya, baabanyiiza, baabasuula. Jjajja, ndi mwana bwana, atamanya byaliwo mu kusooka. Kuba okusasira n'okusonyiwa, jjajja, nja kukola byonna, nja kukola ekisoboka. Kati essaala gye tusaba siina kye mmanyi ku byaliwo, kuba okusasira n'okusonyiwa. Kati gy'eminya gino. Eminya paawo kye baagulanga. Munya gwerira munyale, omunya omuzadde, omunya omulungi, paawo kye baagulanga. Kati ke kabonero ako. Ku sayidi yo toli wekka, ku sayidi yo toli bw'omu. Olina akuteerayo akabega, olina akuwolereza, naye ebbanja livuddewo, obusungu nga bungi. Waliwo agamba nti tombuulira, ono ye yadda mu bigere bye. Taata bw'afa n'aleka ebbanja mu bbanka, bbanka bw'ejja ebuuza ani yaddawo mu bigere by'oli. Tosobola kugamba nti ate oli ye yeewola. Batuukira ku musika abeera asikidde omusaayi ogwo. Era bw'ebeera nnyumba nga yakutwalibwa, omusika yateekako omukono. Omusika gwe banoonya olinga yasingayo ennyumba, kuba omusika by'asikidde. Era omusika yavunaanyizibwa okusasula. Era taata nga bw'abadde alemereddwa ebbanja eryo ng'era asuubira kutunda ku byawaka, era omusika bamutwala ne bamusiba okuggyako ng'atunze ku by'owaka. Atunze ebintu ebimu ku bye yasinga taata, oba n'asinga ekintu ekirala, okuggyako n'atunda ekintu ekirala okusobola okununula bino ebinene taata bye yaleka asinze mu bbanka. Kati bakwata musika. Kati baba bakwata omusika aba bbanka, babeera bagamba nti naye omwana oyo talina kyamanyi. Omwana lwaki bamusibye? Talina kyamanyi, taata yaleka alidde amabanja nga tannafa. Kati ne gino eminya kigigamba. Gikwatibwa ekisa, gikaabira wamu naawe, giraba obonaabona. Kati eminya waliwo emyoyo emirala egigituddemu ekigamba naye omwana ono, omwana talina musango, talina buzibu, twandimuwadde ssente. Kati waliwo oludda olugamba nedda, alina okutusasula, alina okukola jjajjawe by'ataakola, alina okutuukiriza byonna, era tugenda kumukuba ppaka. Kati kabonero kano ak'ebiyenje kulaba ng'olaba ebintu eby'emirundi ebiri mu nnyumba ate nga byonna tebivuddeemu. Weewaawo kansubire nti otegedde bulungi. Yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.